katuyingira omutabbizi waffe tulona ku lwaliro agamba ki. Hello. Sebu. Wanji Sebu. Mwami Kavuma gyebaleko. Kale tata nawe gyebale. Bampise Kadima na manja leka boggozo oli ku Beat FM ekinta buli ky'omuziki. Sebu. Watugambe tukubireko nsonga ki? Banaye mukama mulungi mwebale kunkubirako. Nkale tata. Munyambye era munyambidde ddala. Yeffe baabo. Obuzibu bwenfunye bumu. Mukyala wange yakwata ekkubo n'agenda mu kyalo okuzaala. Emyezi kati giri ebiri. Mukyala we yaani? Mukyala wange namusi. Yagenda mu kyalo ng'agenze kuzaala. Okay. Ompuliriza bulungi? Mpulira. Wano yeesonga olw'okuba abakazi bakola akajanja kaabwe yagenda wano mu sikaani. N'alaba nti omwana mulenzi yatandika okwetegereza ku kintu ky'okutayirira omwana. Nemugambirawo bw'oba omanyi ng'omwana wange saagala bintu bya kutayirira. Sebo we yazadde omwana oyo mu wiiki ey'okubiri bangambye yatayiridde omwana oyo. Mwami Kavuma. Wanji Sebo. Gwe toyagala kutayirira? Nze saagalira ddala abaana abange tebatayirirwa. Olwange ku gino emyaka sinnatayirirwa. Lwaki atayirira omwana owange? Ekitegeeza omwana si wange. Nze kyemusaba ekintu kimu bw'aba amanyi nti omwana wange simutayiriza. Ate kyalina mutayirira. Ekitegeeza kati essaawa eno omwana oyo si wange. Si wange anoonye kitaawe bw'aba amuwa ng'abaana bange tebabatayirira. Sooka okkakkane taata. Nzikakana nti lwaki abakazi batujooga? Lwaki gwe abaana abo boogamba nti tebabatayirira nga kiyamba bulamu bwabwe? Ate bulamu bwabwe nze ebyobulamu binkwatako okuva ku jjajja ne jjajja bonna si baabatayirira nga batandika batya okubanga owange bamutayirira. Ekitegeeza si wange kitaawo omulala nze si. Wamanya otya nti bajjajja abo ne bajjajja tebaali batayirire? Ebyo si ensonga oba ki oba saabalaba oba ki obwo bwe bulombolombo bwaffe ffe tetutayirirwa. Ndi musajja mu katuliki ngwaŋŋwala. Totawanya tombuulira ebyo. Ate naawe saagala onkyamule. Simanyi omwana wo. Sebo omwana si. Yesiba kutayirira. Gwakubye essimu. Omwana si wange naye nze mbadde nsaba. Nti tukikwate mpola mpola. Oli omwana wabanga musaayi gwo okumutayirira nze mbadde sirabawo buzibu. Kati nkakasa ntya nti musaayi gwange nga nze nannyini gwo ngambye tatayirirwa. Ekitegeeza yagenza omutayirira ng'akimanya eriyo kitaawe omulala. Abakazi tutumanyi. Naye ng'okimanyi nti omuntu owamutayirira awona ebirwadde n'ebiralala. Nze ebirwadde si y'ensonga. Ffe tutatayirirwa tetuliiwo. Twalwala ebirwadde ky'oyagala okugamba nti nze nagwayo dda. Olimba naawe. Ate nga nimba ki? Oli mugwesi bambu kutayirira birwadde. Ye yennyini asobola okuvaayo n'atubuulira namusiigako enziku nfaana ki? Mbuulira. Katumukubire. Taata, otuuse ku ndwadde. Tumukubire tumugambe tutya? Anoonye kitaawe w'omwana nze omwana wange tatayirirwa. Era bw'aba yamutayiridde omwana si wange. Talinnya ekigere ewange. Nze bampita Kavuma Albert. Okuleka ng'ayagala mpozi okumuyamba ennyo akwate kye yatayiriddwako bakizeeko olwaso lyafa. Taata nedda katukube essimu. Kale taata tovaako. Katumukubire muzeeyi. Namusisi. Wanji Sebu. Mukwano gyebaleko. Kansube toli bize nnyo. Obanjogera naani ono? Ampise Kadima na mayanja ne kaboggozo oli ku Beat FM ekinta buli ky'omuziki. Yes Sebu. Obulamu bugamba ki? Obulamu bulungi ko Sebu. Kakati? Yes Sebu. Batutumye? Yes Sebu. Omwami wo Kavuma. Yes Sebu. Ng'atugamba. Yes Sebu. Lwaki watayirira omwana? Ekyantayirisa omwana ono embeera namwe mugimanyi ekintu kyonyonyodde ebbanga ate ebintu ebiriwo abaana balina okuba nga bayiro sikuwulira bulungi mukwano kadi netiwaaka oba mbagambye nti nembeera nabimunyonyola kati ebintu ebiriwo ebyabaana balina okubeera nga bayonjo kababeere bantu bakulu. Anti ye agambye nti yali yakugaana wandiwuliriza ekintu ky'omusajja n'otatayirira mwana. Amanya yasigaza g'Abakatuliki ate we namutayirira sigamba nti namuwaga Abasiraamu yasigala mu Katuliki. Anti kati omusajja yagamba nti omwana ayinza okuba siwuwe lwaki agaana ekintu ate n'owaalirira. Ate nga siwuwe nandibadde n'amanya nagakyusa naye amanya era nagaleka nga gage. Kakati ne kakati mbutuufu tugenda kukola tutya kuba ye omwana alinga amuziza akombye kwebaza eriibwa. Naye buli lunaku ekintu nkimunyonyola bulinaku ekintu nkimunyonyola kati nze mukolere ki? Olaba atuuse n'obbireeta kati ewammwe. Nze nali manya ebintu yabimaliriza dda. Obadde osuubira kuddayo ddi? Naye
nze n'olwenkya lwennyini era mbadde manyi ngenda. Omusajja alabika akyali munyiivu kakati ebintu bino mbadde ndaba ye wandituuzizza abantu bewabo omusajja y'omanyiiwo. Manyiiwo era ne ssezaala wange mumanyi ne nazaala mumanyi. Olowooza sijja ogenda osooka okugendako nga tonnaddayo ew'omusajja? Oba nabo yabagamba kati watuukidde obireeta ewammwe ayinza okuba nabo yabagamba neera nze bwe banaamugana nga mutwala nga muteeka ewaabwe kuba eno si kyekika kye nze nga mutwala nga mubalekera. Tosobola kumuleka ate n'omulekawo bulesi mukwano gwe lwaki oba osuula omwana? Kati nze mukolera eki nakimunyonyola ne mugamba munaye embeera gye tulimu kati omwana alina okubeera nga muyonjo naye ate olaba ekiriwo omwana nga kitaawe bw'afaanana n'omwana bw'afaanana yafaananira ddala kitaawe bw'ati yenna nga bw'afaanana kati aba yeegaana biki bw'aba amwegaana nti olw'okuba mutayirire amutwale ku jjeni kati nze mukolera eki kati mpozi agambe kimu yeekwasa nti talina ssente ozimulabirira mpulira nze n'ebintu bye bintamye